I am very, very sorry, Haji. Haji, kindly come and invite Excellence to talk. My apologies. Twanirize Alhaj Moses Chigongo, First Vice Chairperson, agenda okujja okwogera gye tuli. Sebo owekitiibwa President wa Uganda, tusanyuse nnyo okulaba wano ekyakwazi, ate era nga bwe mmanyi nti obudde bugenze, nzikiriza njogereyo ekigambo kimu oba bibiri. Abantu b'ekyakwazi, movement oye! Movement oye! Njagala okubeebaza ennyo olw'okuwagira movement, naye mwebale kugumira nkuba. Mwebale okugumira enkuba bannange, kitulagidde ddala omwoyo gw'eggwanga bwe mugulaze wano. Mwebale kuwagira movement, ate mwebale byonna bye mukoze nga tuli mu kunoonya akalulu. Ekituleese wano kunoonya akalulu tukeetaaga, era bakubira omulanga buli muntu ali wano agende anoonya akalulu, ate agamba abantu baffe baveeyo bajje bakuba akalulu ng'olunaku lutuuse. Mwenna muveeyo mujje mukuba akalulu nga mukakubira chairman waffe, mulonde okuviira ddala waggulu ku chairman waffe paka wansi, layini yonna nga ya movement. Bwe munaaba mukoze ekyo munaaba butuyambye nnyo, naye okukikola obulungi mbasaba tulage empisa ennungi, akalulu tukanoonye nga twogera bulungi, tukozesa olulimi olulungi olusobola okutuweesa akalulu. Tituzze kuyomba na muntu mulala yenna, wabula twagala buli muntu atuwa akalulu. N'ebigambo ebyo ssebo ekitiibwa, nja kukozesa akakisa kano ke bampadde nkuyite ojja oyogere eri abantu bano, kubanga bakulindiridde n'enkuba n'ebakuba nga bakulinze. Movement oye! Movement oye! Muwulirize bulungi chairman waffe byayogera.